Alright, omukutu goliko gwa Online Media Uganda YouTube channel ya feni ya salawo kuba nti no ekuweereza butaweera mwena mwena abatulabire ebweru w'eggwanga tubaagala nnyo tubaagalira ddala. Omusajja gwe ntumirako bamuyita DJ Benazo. Webale nnyo kongs okuba nti no munnange omukulembeze we yabadde awe London ayagezezaako kukonako. MC Richie naawe nkutumiddeko nnyo munnaye kirabika engoye z'okola olunaku ozaagalana nnyo ziyinza okuba zirina omukisa kubanga omukulembeze yabadde naawe ng'agezaako okuyisaamu kaawo kamenshoni akatontono saako ne pengepenge pengepenge naawe omukulembeze naye walabye amasannyalaze gaalina asina free phase naye neerabika 20 phase naye nga tubagala netubagalira ddala mwenna ababadde n'omukulembeze bubwaini yaawo wa Bungereza weyabadde n'ekivulu so tubagala netubagalira ddala naye nze andi just mukosefu naye tujagendera awo olunaku nno olwaleero naye nga nina eddagala olyengezaako ku miramiro okulaba nti nno nkomawo mu ddoboozi lyenyininyini liri emumanyi liri ekkambwe eryabagamba nti nno wenze wendi okuba nga mbaweereza Mutesokola Derek nkiddamu nze ndiwo emabega g'omuzindaalo okulaba nti nno nkutuusaako byonna bye mba nfunye mu nsiike eno eya politikisi. Mutesokola Derek waali munoonyekawo ku namba z'olaba ku sikuliini waggulu oba munoonyeko ku vidiyo zonna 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 eziri awo emabega ze tuzze tukola ojja kuba nti nno ogezaako kumufuna gw'alina bizinensi munoonyeko gw'ayagala okukyala mu pulogulaamu eno munoonyeeko ekintu kino tubeerenga ekintu tukitwala waggulu ate nga tukiwanika naye ge tulina wano gagamba nti Muhoozi alumbye Bobi Wine mu beesi ze beesi zino ziirudda wa zeeka mwokya zemakeere kavule oba bweru w'eggwanga so tugenda kuba tugakuwa mu bujjuvu ebyamalwaki yasisinkagana ba ambasada n'abakungu b'ebyokwerinda saako ebyokufa kwa Dumira amagye ag'e Kenya bitadde security e Kampala kubunkenke so katugezeeko okugakuwa getuiraano olunaku luno olwaleero tubeere nga tutambula nayo wano aliko Online Media Uganda naye nga tetunagenda waawo bajjukiza abakeisolabo products nga bano abeegulidde erinnyo okuba nti nno bayamba omukyala saako gwe n'omwami mu nsonga ez'omu kisenge bagamba batya balina ke baleesejja olunaku lw'ejjo bakandazeeko kaawo bakayita men's purple 4x4 akakuyamba okuba nti nno onywerera mu kisaawe omwana watta omuntu n'omubba n'olwokumubba ziri ezaalagira zisaka mazuki zimangweno okumaya ddala almost essaawa nga 24 ng'oli oku obonaabona so munoonyeeko omukyalo oyo nalanga Rebecca ku noti 7 noti 1 mwenda mukaaga 4 noti 7 noti 1 mwenda mukaaga 4 ekintu ekyo eky'omu kisenge ajja kubanga akimaliriza. Michael Katungi akulira ensonga z'ebweru w'eggwanga mu kisinde kya Patriotic League of Uganda PLU ekikulemberwa omwami General Muhoozi Kainerugaba omuduumizi w'amagye aga UPDF akakasizza nga bwe batandise okugaziya ekisinde kyabwe nga baggulawo amatabi ag'okubanoonyeza obuwanguzi mu mawanga ag'ebweru. Bano baakutandikira mu America gye bagenda okubeera okuva nga 11 May okutuuka nga 18/2024 bagamba nti bakozesa omukisa guno okulonda obukulembeze bw'ekisinde kyabwe mu bitundu ebyo. Pierre Oyu ng'ekyali MK Movement yasooka kuggulawo ttabi ly'abawagizi baabwe e Bungereza nga ttiimu ku mulundi ogwo yakulemberwamu omumyuka waabwe atwala ekitundu kya Western Uganda era minisita w'abaana n'abavubuka amanyiddwa nga Balam Barugahare nga wiiki yonna ewedde agimazeeko ng'ali mu America ku mirimu emitongole. Kati tugenze ku nkyukakyuka ezaakoleddwa mu PLU eya Muhoozi Katungi okulangira enteekateeka eno nga General Muhoozi yaakakola enkyukakyuka mu bukulembeze bwa PLU mwe yalondedde MP David Kabanda Ntyazi owa Kasambya nga ssaabawandiisi wa PLU. Michael Nwagire ng'ono muto wa President Museveni n'amulonda ku kifo ky'obumyuka bwa ssentebe mu ggwanga lyonna obw'ekiseera. Abaala abalondeddwa kuliko mubaka Michael
Mawanda akulira okunoonyereza ekisinde obuwagizi mu ggwanga lyonna. Ate Edwin Kalugiri, mukoddomi wa President Museveni, yalondeddwa ku kifo ky'akulira ebyamateeka mu PLU. Minisita w'ebigwa tebiraze Lilian Aba yasigaddewo ng'omumyuka wa ssentebe wa PLU atwala ekitundu kya Northern Uganda, ate Frank Gashumba n'asigala ng'atwala ekitundu kya Buganda. Andrew Mwenda akulira ebyamawulire mu PLU ategeeza ono media za Uganda nti enkyukakyuka zino ezakoleddwa zaakwongera amaanyi mu ssinde kyabwe, n'annyonnyola nti bagenda kwetoloola ensi yonna nga batunda omuntu waabwe. John Muhoozi Kainerugaba n'okakasa bannayuganda nti alina obusobozi okutwala obukulembeze bwa Uganda singa kitaawe Pulezidenti Museveni abeera akkiriza n'awummula bwa pulezidenti naye n'amuwummuza mu magye. Mwenda yakakasiza nti PLU egenda kwetaba butereevu mu kalulu ka 2026 nga yakuwagira abanaabeera beesimbyewo ababeere abali ku ludda oluvuganya kasita banaabeera nga batambulira ku miramwa gyabwe okuli okulwanyisa enguzi n'okwagala ennyo eggwanga lyaffe lino lye tulimu eriwooma nga ettooke eriwoobeze Uganda. Lwaki baleese omuko ku kintu kyabwe? Lwaki baleese omuko ku kintu kyabwe? Ensonda mpyero yu zitegeezezza online media za Uganda nti ensonga enkulu lwaki Muhoozi yaleese mukoddomi we Kalugiri okukulira ebyamateeka mu PLU kwe kumaliriza pulaani gye balina okuwandisa ekibiina ky'ebyobufuzi mu mwaka 2025 kisobole okuvuganya obulungi mu kalulu k'omwaka 2026. Kalugiri y'omu ku bali emabega w'okuwandisa PLU nga munnamateeka ow'amaanyi mu Kampala ayambye nnyo President Museveni okuwangula emisango gy'ebyokulonda mu mwaka gwa 2016 nga John Patrick Amama Mbabazi eyawakanya obuwanguzi bwe ne mu mwaka gwa 2021 nga Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine naye alumiriza nti obuwanguzi bwe Museveni yabumufeerako. Ensonda zitubulidde nti omulimu omukulu ogwaleeseza Kabanda kwe kuzimba emirandira gya PLU okwetooloola eggwanga lyonna ne wabweru waalyo okulaba ng'akalulu ka 2026 we kanaatuukira nga bannayuganda PLU ne General Muhoozi babategeera bulungi ddala. Frank Gashumba yatuwulira ffenga ffaba online media za Uganda mu kafubo ke twali naye nti mu kiseera kino basanyufu nti bannayuganda baatandise okutegeera General Muhoozi kubanga we baatandikira okubutunda abantu abasinga baali tebamumanyi nnyo nga basinga kumanya President Museveni, Bobi Wine, omuyimbi Joseph Mayanja amanyiddwa nga Chameleon naye kati n'omuntu waabwe yabeenyizeemu. Ensonda zitubulidde nti okusobola okunyweza obulungi emirandira gya PLU emikisa mingi nti abantu nga Kabanda bayinza obuteesimbawo mu kalulu ka 2026 olw'obuvunaanyizibwa obubaweereddwa mukama waabwe General Muhoozi. Omubaka Kabanda gye buvuddeko yategeeza nti ye mwetegefu nnyo obuteesimbawo mu kalulu ka 2026 nga singa Muhoozi abeera amwetaaga okuba ku buvunaanyizibwa obulala bwe balina okuggusa okutwala obukulembeze bwa Uganda mu maaso. Omubaka wa Butambala Muhammad Muwanga Kivumbi alumiriza nti waliwo olukwe Museveni ne Muhoozi lwe baluse okuleeta PLU okukulembera oludda oluvuganya mu Paalamenti mu mwaka gwa 2026 nga kino bannayuganda balina okukyegendereza kubanga kyabulabe nnyo eri enkola ya demokulasi yala. Muhoozi atandise okusensera enfo za Bobi Wine. Bobi Wine ng'akyali mu lukuŋŋaana ne bakulembeze banne ng'akyali mu kulwanagana ne bakulembeze banne mu Nuupu okuli omumyuka we atwala ekitundu kya Buganda Mathias Mpuuga Nsamba abaka ba Paalamenti abawerako PLU etandise okusensera enfo ze mwabadde asinga obuwagizi naddala wabweru w'eggwanga mu kalulu ka 2021. Bobi Wine yakakasa nti ssente ezisinga ze yakozesa mu kampeyini zava wabweru wa ggwanga naddala mu mawanga nga America, Dubai, Bungereza, Saudi Arabia, Turkey, Canada n'amawanga ga Bulaaya amalala nga y'ensonga lwaki akalulu bwe kaggwa yalina okubayitamu okubeebaza.
Enfa zino kati jeno Muhoozi atandise okuzisensera nga musajja we Katungi akulira ensonga z'ebweru Mpiero yu atandikidde mu America ate naye kennyini wano mu Uganda asinkagana n'abambasada abamawanga g'ebweru mu Uganda n'abanene mu gavumenti z'ebweru. Wiki ewedde yali ku mwanjo nnyo nga President Museveni ali mu kafubo akekyama ne President wa South Africa Ramaphosa eyamala mu Uganda ennaku bbiri zokka. Ebifaananyi byakuwanga Ramaphosa aliko obwama bwakuba Muhoozi ng'eno bwamwetegeeza mu maaso nga Museveni bwe yeefudde atabagoberera bigenda mu maaso. Wa South Africa akama ke yakakuba Muhoozi. Ensonda mu State House zitubudde nti Ramaphosa yategeeza Muhoozi ng'ensi yonna bw'emutunuulidde ennyo okutebenkeza emirembe mu kitundu kya East and Central Africa awasinga okubeera obutabanko ng'akozesa H4 kye ng'omuduumizi wa UPDF. Bano baayongeddeko nti abakulu basinze kukubaganya birowoozo ku butabanguko obugenda mu maaso mu Democratic Republic of Congo DRC. Ramaphosa yasindika amagye okutaasa gavumenti ya President Felix Tshisekedi abayeekera ba M23 bwe balumiriza okuwagira Paul Kagame owa Rwanda abaagala okumuwamba. Muhoozi yalangirira dda nga bwawagira abayeekera ba M23 nga yasaba Tshisekedi okukkiriza enteeseganya n'abayeekera ba M23 ekintu kyeyagaana n'alangirira nga bwagenda okukozesa amagye abesawusi bubi bamukooneramu. South Africa Bob Wine ayinayo obuwagizi bw'amaanyi nnyo nga bannayuganda bangi abakakasizaayo abamuteekamu ssente mu kalulu ka 2021 wabula nga bayinza okukyukamu engeri Muhoozi bw'atandise okupepeya ne pulezidenti waayo ng'okubeerayo mu mirembe balina okuwagira naye gwawagira. MP wa Kira Municipality Ibrahim Ssemujju Nganda yategeeza nti mu mawanga Museveni gasinga okutya era gakubiriza abaagala entebe ye okwekwatako South Africa mweri ne Bungereza. Ensonda zitegeeza nti abagagga abali mu South Africa ayagala entebe ya Museveni bwabeekwata basobola bulungi okumuyamba okuwangula nga kuno kw'otadde okukuza ebyenfuna by'eggwanga. Muhoozi teyakomye South Africa wabula yasikaganye omulangira we Dubai Sheikh Mohammed bin Khatoum bin Juma Al Khatoum ngono okusinga bakubaganyiza ebirowoozo ku nsonga ez'ebyokwerinda ne diiru ez'ebyenfuna. Muhoozi mwaka gwa 2023 yagenda ke Dubai okusinkagana abanene mu bitongole byayo eby'ebyokwerinda okubaganya ebirowoozo ku ngeri gye bayinza okukolagana mu obulungi naye okulwanyisa ebikolwa eby'obutujju. Ensonda mu ofiisi ya Muhoozi segeza nti bano era bakubaganya ebirowoozo ku ngeri Uganda bw'esobola okukolagana mu ne Dubai okukola bizinensi okuli eky'okutunda n'okugula golodi emwanyi okutumbula ebyobulambuzi mu mawanga gombi. Bannayuganda bangi abali Dubai naddala abakuba ekyeyo ng'ono Bobi Wine atera okugendayo n'akola ebivvulu ebyennyimba ebimuwa ssente eziwera wabula nga bannayuganda abasinga baliira ku nsiko olw'obutabeera na biwandiiko bibakkiriza kubeera Dubai nga y'ensonga ya Muhoozi okutondawo enkolagana ey'amaanyi n'obukulembeze waayo erabise okunafuya Bobi Wine. Mu wiiki y'emu Muhoozi yasinkaganye ttiimu y'abannamagye okuva e Rwanda nga yakulembeddwamu Meja Jeno Vincent Nyakalundi akulya ebyemirimu mu Rwanda ng'ensonda zitegeeza nti bano bakubaganyiza ebirowoozo ku nsonga nnyingi naddala eza security wakati w'amawanga gano gombi. Lwaki Rwanda esalawo kinene abeera pulezidenti wa Uganda? Muhoozi ne ttiimu ye bakakasa nti Rwanda yankizo nnyo okubayamba okutwala obukulembeze bwa Uganda ne Kagame yakakasa ddanga bwe bagenda okuwaayo kyonna ekisoboka okulaba nga Muhoozi atuukiriza ekigendererwa kye.
Ensonda mu security zitubulidde nti mu kalulu ka 2011 n'omwaka gwa 2016 Museveni yasattira bwe yakitegeera nti Kagame yali ateeka ssente mu Dr. Kizza Besigye yali amwesimbyeko nga ne mu mwaka gwa 2021 byayitingana nti Rwanda yali awagira Bobi Wine. Museveni yateeka bakomando waggulu ku bizimbe mu Kampala okulondola security nga baweereddwa ebiragiro okukuba ku nnyama singa balaba omuntu yenna agezaako okutabangula emirembe gy'eggwanga. Ono okukikola yali ategedde nti Rwanda esindise bakomando okutabangula Uganda nga bayambwako Bobi Wine singa alangirira okwekalakaasa ng'awakanya obuwanguzi bwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Muho gashumba n'okutuusa kati akakasa nti atabeera na buwagizi bwa Rwanda okuwangula akalulu okudda mu kifo kya pulezidenti abyerabire. Mu wiiki y'emu Muhoozi yasinkaganye omubaka wa Isirayiri mu Uganda Michael Lotem ng'ensonda zategeeza nti akafubo kaabwe katambulidde ku nsonga za byakwerinda. Isirayiri y'emu ku mawanga agasinga okukola tekinologiya ow'amaanyi naddala bwe kituuka ku nsonga z'obululu ng'abakulembeze bangi mu Afrika babayambako nnyo okulondola obululu waabwe obutabbibwa. Ensonda zitegeeza nti Muhoozi ayagala kukozesa Isirayiri okumatiza Amerika, Bungereza n'amawanga ga Bulaaya bwe baakolagana obulungi okumuwagira okutwala kwa pulezidenti. Lwaki superpower Amerika yezinze ku Bobi Wine? Mu kiseera kino Bobi Wine alina obuwagizi obw'amaanyi mu bakulembeze b'amawanga ga Amerika nga yabamatiza n'okuteeka natti ku banene mu gavumenti ya Museveni ng'alumiriza nti batyoboola eddembe ly'obuntu eri abawagizi be era bangi tebalinnya bigere byabwe mu Amerika nga n'obugagga bwe balinayo baabuwamba dda. Muhoozi enfunda nyingi abadde akakasanga ye bwawagira Russia naddala mu ntalo olukyagenda mu maaso wakati wa Russia ne Ukraine ewagirwa ennyo Amerika, Bungereza n'amawanga ga Bulaaya amala nga ne Bobi Wine yalangirira dda nti awagira Ukraine n'agenda naye mu kibuga nga Bucha ekikulu Kiev nasinkagana abamu ku banene mu gavumenti yaayo okubazaamu amaanyi nti bannayuganda babawagira bya nsuso. Muhoozi olugendo lw'okuwamba emitima gy'abakulembeze ba Amerika ne Bungereza kiyinza okumwanguyira engeri gye yasomera amagye e Bungereza ne Amerika. Bobi Wine ayongedde okuwaga kuba masuuti. Wabula Bobi Wine we yabadde e Bungereza mu kivulo ky'okuyimba yakakasiza abaayo nti essaawa yonna enkyukakyuka z'obukulembeze mu Uganda zijja n'awera nti tebalina muntu yenna gwe bagenda kuttira ku liiso kabeere babitiibwa abambala amasuuti. Ono yategeeza nti abasinga abalabisizza nga kati beekweseeyo mu bitundu by'e Kabonera Mukunge mu Masaka, wabula n'awera nti essaawa yonna agenda kugendayo abayiseemu eggaali abantu beeyo nabo abanonole. Ketusemba nayo kagamba katya? Lwaki okufa kwa CDF we Kenya kusatiza security Uganda? Pulezidenti wa Kenya Dr. William Ruto alagidde wabeerewo okunoonyereza okw'amaanyi okuzuula ekyaleetedde omuduumizi w'amagye e Kenya General Francis Ogola okufiira mu kabenje k'ennyonyi wiiki ewedde. Ruto okwogera bino yabadde ayanukula bannakenya abakyalemeddeko nga bakulemberwamu Muzei Raila Odinga nti omuntu waabwe basemutte ate abalala nga bagamba nti abapokooti ababbi b'ente bwe bakubye ennyonyi genero mwe yafiiridde n'obufisa b'amagye abalala mwenda ng'omu yekka ye yasimattuse. Okufa kwa jeno Ogola akutadde abanene mu security ya Uganda ku bunkenke nga batya nti abapokooti bayinza okuba nga bafunye ebyokulwanyisa ebyamaanyi bye bayinza okugabirako bannaabwe abakola moja mu Uganda ne baddamu okuteeka bannayuganda ku bunkenke. Mu mwaka gwa 2022 Museveni yasimattuka abakala moja abakambwe bwe baalumba ekifo we yali asuze ne bo
ebokyezaawo ennyama y'ente gye baali babbye ku faamu ya sawabi w'emisango gya gavumenti amanyiddwa ng'omulamuzi Jane Francis Abodo. Abakalamoja ababbi b'ente batta abantu bangi mu kitundu ekyo ekyawaliriza Museveni okusindikayo Major General Don Nabasa nga mu kiseera kino yaduumira ebikwekweto ebibayiga. Major General Nabasa gye yali akulira sekitule ya Museveni nga tannamugoba n'amusindika e China okwongera okusoma ebyekijaasi. Wetu bwe tubadde nagwate ono olunaku luno olwaleero wanokona e Media Uganda Mutesi kwa Derek yadatuddewo naye olwakuba ndi mukosefukosefu mu ninamuko kiyugwe kisenyi nga kintwalirizaawo ate bino bya ifuliise nabyo weebiri so naye nga nkyatambula kokko nammwe okulaba nti notuggusa ensonga zino wanokona e Media Uganda. So atuga kuba tuddingana nammwe maaso kaawo okuba nti notubatuusaako gulirinono nali tunaba tuli nalyo awaneno kuno Media Uganda. Naye nga mbajukiza abakensolo banoonya kuno 97 9 4 9 9 ekintu bajja kuba bakimaliriza. Naye nga nze nkomye wano tuga kuddingana mulundi gunaabuzeeko mbeere bulungi mweraba.